Wabale kubanga mugo bededa olikugana lifestyle. Nze salina sif. Abwente okubanga ate mkutusako. Ebige na maso mugwanga. Baso kubanga utambula na okumanya. Mkasera kano andine diga kifisali. Njagado okubanga ate mpozi mkutegeza ko. Aba president Engeri jiba wenjeza mwa kalu. Engeri jiba tambu demu. Mkuwenja kalu kabili abili mugumu. Jukira nti wano wawele dadala kumi nomu. Okuli Yoweri Tivuhaburwa Museveni Kaguta, okuli hizi Bob Wine Center Chagulanyi, kwa sate mpozi kuliko Henry Tumukunde, Mugisha Muntu, Nance Kalembe, Fred Mwesije, Patrick Amriati, kuliko Nobert Mao, Joseph Kabuleta, kwa sate mpozi Mayambala, Wili, kwa sane Katumba John. Hatino, President Yoweri Kaguta Museveni, onako lualero, atambulide mu district ye kumi, Jagendo kubanga akawenjeza no kubanga temples akaka sabayo bichibi abakolede ne byagendo bakwera myaka 5 ejiddako baso kubanga bamuwa kalulu songa ate Robert Chagulanyi Center mu Bob Wine olwalero kubanga temples avude mukomera onako olwalero lwazemo kubanga ate yakuba campaign ze erango nagenda kutalaga ebitundu ebyechenjojo chegwegwa ku certain temples fort patrol jibajjo kubanga basembera basolo kubolonga temples bano nyaka lukabwe mu mbereyo bano basubiza okubanga tepozi bakwasisa amateeka tebagenda kumenya teeka nemu okusiza kwagaga abateekebwako basobola okubanga tepozi tebaddamu kutaataganyizibwa poliisi okusinziira ku Francis Zaake ng'oliyakuliramu ekiwende kyavuuka mu kibiina kya NUP akwati bwategeezezza wabula nakyentegeddeko ng'ate sina jano okutegeeza bino nti ate waliwo webataataganyiza saidi zeri kyenjojo kyegwegwa nti ate webadde asubira okubanga bateeka olukungaana lwabwe bagani duao anenge songa jwa wade katematiza era bagamba wakwade chiri wesityo atuja agenda maso nokubanga tukabitunde bilala era we batosolo kubanga temposi batusoba kabwabwe bichi basubira kubanga ko era abantu chiwa gende kuchusa mugwanga basoba kubanga abawa obuyinza ngai babwagala mubiri abiri mugumu mwezi gwa January na kutomezi 14 ballot paper wegendo kubanga temposi salao kakati Henry Tumukunde Kakurugu ono agenda kuba tambu ya bitundu bye nebbi pakuwachi sako atempozi nebitundu bye zombo oja agenda kubanga atempozi akanonyeza songa ate Fred Mwesije ono agenda kubera mu district ye Kisoro ko sate mpozi Ruhanda ko sate mpozi ne Kabale oja agenda kubanga akayigira songa ate Patrick Amriat Oboy ono agenda kuba mu district ye nebbi musajja ono banji babu nyomberera bali baloza nti obolyo taina ya dotwa ino musajja alaikanga inengeri jakwa sanya mwe bintu bye lero gendo kulaba numbers weziri ne wakubadde aino buvuyo bunji nnyo ne police I don't know sometimes back ya that is agamba nja kuvane mu kalulu nze mbanga mu mazeke mirembe mu kwata buli kasera nja kava mu kabalekere na ye achage na maso kubanga anonya akalulu tanakavamu era bwati yavudde na agamba ati mutufa ikolo ya police bya kanga yu ategetinga kubanga tebaba akoche bakola na ibo bajja kulemera ko baso kubanga tempos bavuganya president yo Kaguta Museveni John Katumba asubirwa kubera bitundu bya bududa ko sane manafa neone bitundu bisinga je bamusubira tarabi Etundu esinga je bamusubira tarabi kako naye nga simayo basindika babaka naye nga omukulu ne bitundu ebimu mugenda okulya nti alina kubeera gindi mulaba tuwono ku TV zeno nga kuba ngaali mu kubanga atempozi akola interviews n'okuba ngaali bitundu eno Kampala ayerira bulamu nga mitundu eyo gy'alina okubeera tagenzi jjukira nti bano batambulira ku roadmap roadmap weekulaga olina okubeera oba toliiwo nategede konti isi bagenda kukyusakyusamu naye bajja kuba batubulira biki bakyusakyusamu njaga kutegeeza nti ate wile Mayambala ono agenda kubeera eri bitundu by'erubirizi ne Sheema gy'alina okubanga akanoonyeza simanyi oba naye anaagendayo naye kufaananako ne John Katumba badde nga nnyo nga bali eno so nga ate gy'alina okubeera tebakoze ki tebatuuseeyo Linda Nance oba Nance Linda Kalembe ono olunaku olwalira omudemu tagenda kubeera na campaigns so nga ate Nobert Mao agenda kubanga tempo zabera mu noya agenda kubanga tempo za noyesa kalu so we batyo we bayimiride je bagenda maso nokubanga kwa side yeyo balindirire ogenda kubanga tempo zo batukako oba bakutukako bakusaba kalulu tempo zina ye kimba manya nti social distancing ubanga mtufu osusa munna olabe namba eweze bwao mulere kubanga tempo zibufuna obuzibune police kubanga bakiza abantu 12 byoka mu campaign meeting
tebakiza abantu kungana atebera ne mask kosana ebintu ebigenda maso nokubanga birowerwa mu kubanga mukume emirembe kosana okwale kyere kya 19 ebigenda maso nokubanga mukola so bwebatu abakulembezebo baba balubira okubira abakulembezebo webati ya tempozi webaimilite mumbele eno yokubanga bano ya akaluru. So biajagato kubanga kutegeza ako use ukubanga utambula no kumanya obengne updates obenga utambula nensinga wetambula kwetu tugeno kubanga tempozi tutambula. Nazesa lina sifu akumi atakumi na mbela.